Juliet Chalimpa yagambibwa okuggalira omwana w'omwaka ogumu n'ekitundu mu nnyumba n'agenda mbala kyokkenjo n'ekwata omuliro omwana n'abengeya. Enjege ebadde ku kyalo lwa Busana ekisangibwa mu muloka gw'ensonziga mu ggombolola y'ekigana mu disitulikiti y'e Mubende. Kigambibwa nti Maama Aleseemu akolezezza ettala ya munaku tadooba nga wano omuliro we guvudde ne gukwata akatimba n'oluvannyuma ne gusaasaanira enju yonna. Bagenze okujja ng'omwana yalidde dda awedde wano omufaliso wasigaddewo ekitundu. Nze nkakasa teri muntu yamwokeza bulajagavu bwa maama we okuleka akatimba n'ettaala. Omwana ne munaaga tumala okumunaaga nemwebasa mu buliri nange nenzaawo oluggi nenyenda emiryango natuddeko katono nentunula bwe mpinga mumabega muwumooli ngenda omuka nga guyita muwumooli nange nenziruka nenzirayo emmanju nagenze okugula oluggi nensanga omwana ali mukubumbujako muli. Ssentebe w'ekyalo ayambalidde abakyala basussizza okuleka abaana bokka mu nju ne bagenda mu butawuni ekiro okukola olugambo. Olugambo olw'abakazi lususi bw'otambula wona osanga kukuku kituufu nga bali mugundi mu lugambo era abakazi bwe muze gwabwe bonna saawa ez'okwebaka osanga bakoze bukukulu osanga kakukulu wano akala n'okasanga wano akala n'okasanga wali nga bo bali mu ngambo zokka. Oyagadde okutambula tambula n'omwana wo. Musa Kabogoza yakusakidde gulino ku Bukedde TV.